What is it? Yangu aduka mango ite chairman yangu wa. Now I want to know. Mwana jiba kujja okyajjukirayo nange simanyi muzee tokyamanyi nangeri giwajjamu muzee sina kyenzijjukira muwala mu kasawo ko temulimu yadde ekikwogerako yadde kakaadi ke tulinza okusinziira tukunoonyezeeko mpaka labi oba tufuna abazadde bo oba ki muzee sina nsawo yonna nsawo sina n'olugoye lwennyambadde teruliiko nsawo sina kyennyina kati ngenda kukolera ki Keka kudezi. Watakado bintu nje nakaroka bulunzi. Birakwala kalunji katanyakanya na ukupa. We singama obolo ujuba kubika baroze. Papa zinawo. Mubadde mwogere. Wali tata. Mbadde muyina bye muliko. Bijjo nga siwe mbeera. Mbadde ngambo. Kitwachi kesi nimeka wajisenyi. Nange nvudde eri ngaalira olwakati abaana bano oliro tebalina mulimu nagwo ngwe baali taagane tujja mu nsiko tolaba kiyo okwenjira ku kikyawo Wakamba chairman omulamba ekyalo kino kyonna kyange nga chairman wabula munsanyira okuva nnyammwe okuva lwe yafa temukyayagalira kukolera ddala mulimu nagumu waka laba chairman omulamba chairman omulamba okuva nnyammwe lwe yafa terekerwa mu lumwako bw'okwekubiriza okulima leka nawe tata tukola mirimu waka mirimu ki gye mukola naye emirimu ne mugira wonna wonna newazika bwe wati otufumba yinza otu okujja emmere okulya nako mukusa lubuto kakukuza lubuto netukufumbira tukima amazzi odofume emmere gyetulya wane waka kyangu taata kyangu baana bange nange okubalabirira okubatuusaawo tekibadde kyangu nyammwe yabaleka ata naawe kale katubiveeko
Thank you for saving my life. Yeah, I did what I did. But you haven't told me your name. My name? Yes. I'm Sam. Yes, Sam. Nice meeting you. Unfortunately, I don't remember my name. That's okay. You just take your time. Thank you. Just give it time. Well, indeed, you did a great job. Actually, it's God who saved your life. Yeah, but he passed through you. You were his messenger. The person who found you is Junior. Junior? Yeah, Who is Junior? he's just a kid. Oh, I hope I will meet him too. Junior, you will see him. I have to meet him and thank him. Kakati waliwo kyenjagala twogereyogeremu ng'abaawamu Nyama. abula mwanange mulongo kulya kujja kukusuula wabi Nyama lwa mukaaga. Nedda njaba leetera nyama. Tobimanyi wamma? N'engege bw'oliwa. nayagala ngege Naye ku nnyama ye. Nyama ttati. naye kati omanye ekiriwo omuwala oyo gwe mulaba kati mbadde njagala azze bambi bamulonze ku gundi nga bugumanyi katalina babe Waliwo manyi kuyamba kuno. Kintu kirungi. naye nga wendi chairman kinkakatako omwana oyo abeere wano agira abi wano naye kye tuba tukola ekitenge kiri olaba ekya Suzani kati mbadde njala mu kirongoose bulungi nnyo mwagenda okugira nga asula omwo Ogambye ekyani? ekya Suzani Bozi wasu agende nze sigendayo. Tata Katonda abagenda akyala. ngambye mwerundimu Wasu agende tata wasu ye mukulu agenda alongeze kisenge. kyembuuza kati gwe kirongoosa ovaako engalo Ono ye mukulu. Ono ye mukulu. ekyo tekigasa naawe osobola tojja kutukako nga Ono agenda alala ekisenge kya munnyina kisinze. mbagambye ekintu kimu okuyamba kintu kikulu nnyo olaba omwana oyo tomanya naye yandifuna abazadde be n'abaako obulungi ngambye bwe nti genda ku woofiisi kuba banjagali ddakiika eno tukole bwe ti nze ngenze ku woofiisi naye ngamba bwe nti kati mwerondemu omuntu agenda okulongoosa ekigo Wasu agenda kukirongoosa. Balamusiza abanyaku. Naye sawa. Kigani. Oyitachi. Weeyitachi. Ate nkoze ki? Otuyitako buyisi. Bwenno walabuka buwalabusa otuyitako buyisi nga faaza ayita mu ssabo. Olinga faaza. Sibabuuzizza. Kwegamba ffe ssabo. Sibabuuzizza. Fayino tubuuziza naye. Tekanaawo otubowa. Saa muno otandise okwekolakola ebintu by'esabirira. Ye bana olaga ku macha gani? I'm just going somewhere. Somewhere? Somewhere ye watuwulireko. Somewhere. Ludda weeyo. Banaye, don't waste my time. Ndi kubudde. Mwerabamu. Bye. Wano wasu wangu tugenda tulime jakudda muje ode mukwebakiriza ebyo. Poye musajja gati wakitegedde. Akoja ne kuti okuleeta emmere. Tugenza mu nnimiro. Nze kati mundese wano eno bwomu. Samuuli wali eri oba yagala kukubuuza kwa simanyi.
Young. Oh, Sam. Hey. Good morning. Morning, how are you? I'm fine. How was your night? My night was fair. Fair. Mm. Sure. Anyway, but then the checking a call. Oh, really? Yeah. Where, buddy? So, is there any change? No. Wanalimika wano kandabe wanalimika wano wakaluba wantu nga wakaluba kati olaba wano wakalubye wati kati eri ku lukalu yo wantu tugasokusoga emmere nekutya wazze naye kontwala emmere sigwe ngoze mpaya mutugende musentu tulime oli musiru kale gwe omugezi nkulaba ogirese gwe omugezi nkulaba tulime gwe eri kale tulisoge logo tola maga akapale kangu nze nkuba nakuje nkuganda Sure. Tana na kujukira lini? Sina kyenajjukidde. How are you going to do? Tugenda kuba tutyanga tetumanyi linnya lya kuyita. Simanyi. Naye, how do you see if we find you a name that can suit you? Her name? Yeah, we can. Yeah, it's a great idea. Yeah, kubanga. But which name? How do you see betukuita Sandra? Isn't it? I don't like it. Anyway, each other name. How about Kesia? Yeah, Kesia. Kesia? Yeah. Oh. Yeah, it sounds good. Yeah, it even fits you. But what does it mean? Meaning, maybe I will first find out because. But it's a really nice name. I'll take that one. Kesia. Sure. Guys! kale kana nuka kimyeje kale kanira ogulu kale kana ogulu kajabe kakirira akanda wakana kwa ndo lukizigeza kwa kati fugezibwe wako tuva muze ya tutta banange ya I've been looking for you. Mbona waze kulima? Kale kwa tene yange mpya tulabo bozo olima. I want to try. Alimawo awo obolimawo. Okay. Leta no mama, leta. Nadia, where have you been all these days? I've been at my auntie's place. At your auntie's place? When you were there, you don't remember about her? She's my aunt and you're my friend. Of course she's your aunt. Yeah. But I'm also your friend. Now I've come and I'm going to take some little time here, then I go back. Again? I won't take long this time. You're forgetting one thing. I have no one else at this village. You're the only friend I have. The only friend I can tell all my secrets. There is something that happened yesterday. I had taken the goats for grazing in the afternoon. Don't know that we found a girl lying in the bushes unconsciously. Me and Junior, we were so shocked. When I first saw her from a distance, I first thought it was you. Why me? For sure, when I looked at her from a distance, she looked like you. But when I came closer,
She's not even from this village. Where is the girl right now? We took her to the chairman's place. Junior. Yes, ma'am. Get me that gel can. Okay. I'm going to fetch water. Stay here at home. Whatever you're going to do, do it here. Yeah. Pray from here, everything you did from here. Okay? Have you heard? Yes, ma'am. Okay. You are my hero. Let me try. Nkugambye ebyokunywa byosonyiwe. Tuula wali lumani gwe tusogga gw'okuŋŋaanya. Naye ebyokunywa biveeko. Haziremu. Bala kulima. Kachiko chikadeka na matoneza amasowani. Yoga utegeera. Chakaba tugenda kakajeke enkumbi ako. Nebyokunywa biveeko. Give me a chance. Biki byogera ebyo? Yoga oluganda utegeera. Okuva olwaleero nze nkuwulira oluzungu lwo lukome. Ngokyagala okubeera waffe. N'ekirala oyo oluzungu olulwe alwogera ku mati. Olwange mala kunywa buugi. Onampa obuugi gwayo kunjogeza oluzungu lwange. Toze na buugi taka kunjogeza oluzungu. Tuula wali. Sogga lumonde. Okay. Ulira mugala luzungu awoza okay bye biki ebyo. Tina, where is your mom? Junior, where's your mom? Junior! Junior, where's your mom? Kubuza tonzira. Are you hiding something?
Junior, where did you get this from? Junior. Are you sure? Guys, who is Susie? Ebichi byogereni. Naganye iki? Naganye ko ga ruzungu. Okay, kyembadde mbuuza. Susan yani. Nekikulu namwe mumbuzaabuza. Ani waswa ani kato? Yenze kato oyo waswa. Wama waswa mbuulira. Susan yani. Mukazi watu. Ndeka. Nena mwe mumbuulire. Ani Susan? Mukazi watu. Tuleke. Guys, nababuuziza ku Susan yani. Ne mwaganye okumboolera. Neze we mbatunuulira wena. Ndanga muyina famire ennungi, muyina famire ey'essanyu. Muyina taata omulungi. Ayina abavubuka abalungi. Mazima n'alyetaaze okumanya to know more about your family. Neze, look at me. I even don't know who I am. Ndinga mwana. Sina kyenzijjukira. Sijjukira famire yange. Sijjukira nzaani. Simanyi neyo gye mwana ono natuukayo ntya. Ekisinga n'okwewuunyisa. I can't even remember my name. I think I know who you are.